Minisita w'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo Dr. Ly Nankabirwa zenta mu alabudde amakamu naddala agasaanuusa ebyuuma agasanga ne waya z'amasannyalaze tegagenda kugibwako layisinsi nga ng'anaakwatibwa oluvannyuma n'ebintu by'amasannyalaze. Nankabirwa ayogedde n'amaavi mu kibangizi ky'amakolero w'abadde aggulawo mu butongole ekkuŋŋaanyizo ly'amasannyalaze lite power line substation n'amaavi luzira erizimbiddwa okwongera kuyiwa amasannyalaze agabadde geetaagibwa ennyo mu kitondo. Era bwe tunaasanga factory nga olina waya z'amasannyalaze eyo factory ejja kuggalwa, twakyusa etteeka erikwata ku ery'amasannyalaze ne tuteekamu ebibonerezo ebikakali kwabo ababba ebyuma naye n'abo ababigula, era naawe omusango guba kyekimu. Ase bannayuganda ddala abo gavumenti beresisudde okuva mu bifo miita waya z'amasannyalaze okwamukama nkudala ebifo bino nti kubanga balemerwa kino kizingamya enkola y'emirimu mitongole bya gavumenti. Tukendeeze ku budde bwe tumalanga twenyola ekisooka okukakasa nti ye gwe nannyini wo wano nakyo kitwala obudde. Gavumenti emu ku nsonga era zisinza okubalemesa okutambuza obulungi amasannyalaze be bantu abeera baliriddwa gavumenti ensimbi okuva mu ttaka lino kyokka oluvannyuma ne bakuba enkyukira. Abasasuddwa bayinza okuba bavuddewo, omuntu omulala n'ajja n'alaba nti aweereere n'atuulawo. Kati okumugamba nti wano twasasulawo dda tugenda kuyisaawo layini ate olwo nalwo luba lutalo. Ku nsonga y'omukulembeze w'eggwanga okukendeeza ku nsimbi ezijjibwa ku bannayuganda okutuuka ku ddoola z'Amerika ettaano Nankabirwa agambye nti kyandibadde kirungi singa bannamakolero bakozesa amasannyalaze mangi. So kati ekya siringi ettaano ez'Amerika oba ssente ettaano ez'Amerika nti bongeremu mu kapasite yaabwe, bongeremu mu kunywa amasannyalaze, tugaleese wano ku 1800 bw'oba nkozesaako 32 mu mazima gavumenti awe bateri mu bizinensi. Azi abantu naddala bannabyafuzi okomye okuganyaza abantu mu kita gavumenti etandise okola omulimu gw'okubalirira ebintu ebiri mu ttaka bagenda okuyita waya. Mbasaba mu ekyo bansonyiwe bakireke batwegatteko kubanga essannyalaze bwe lituuka ku kaaloko ate era oba okoze. Michael Talimakananulango ne yakulira ekitongole kivunaanyizibwa ku kutambuza amasannyalaze amangi Uganda Electricity Transmission Company Limited ne yali ku byalambuludde. The government secured a loan of 85 million from Exim Bank and topped up with $15 million to complete this particular project. Prokopio Siromo yakusakidigule nkulwa Bukedde TV.